wako ngabo wale wakuterefaina yao embera bwetu bwe yatandise akatambi katulaga emotoka yavudde eri waguru omwabadde omuyimbi Alien Skin najja walitu alabenge emotoka ekone bwana yavudde yatomedde yavudde wa awo emotoka mwe mwabadde omuyimbi najja nakona emotoka egambe kwanti yomtegesiwe bivulu Bajjo naye mukaseera ako teyabadde mu motoka eyo nadda kwemabega naddamu najikona omurundi ogwokubiri neyesenda abaana byakatambi akagenda maso ku social media muizo kubanga temwalabye embeera eno weyatandikidde woli asikali oli gwolengera awo yavuddeyo nakuba emipiira egy'emotoka yamasasi kulabika nti bajiyimiriza akavuyo katandikidde awo okulabika nti embeera nga bwagirabye ku mutimbagano nawe agirabye essaawa zino emotoka yagiddemu abantu abawera asikali yagezako okulwana okulabika nti omukulu ono taddamu kukoona ate mulundi gwakubiri nakuba amasasi mu mpiira gy'emotoka oli gwolengera saidi wano ye mutegesi w'ebivulu Bajjo wano ku ludda luno ku motoka ene motoka yabadde wano egambi bwo kubanti emotoka ye we wow so embeera bwetu we yabadde okusinza katambi nga bwetu ngabe katulaga abatafunye katambi katuufu kenyini okumbeera yabadde mu kifo kino abawadde bafuna ebiri ku social media naye emotoka we yajiddawo nekona omulundi ogusooka nekona ogwokubiri kati wali side wali we mulaba abatabya katambi mwatandikidde okulaba so kamera zino zitulambika bulungi n'okutulaga ekituufu ekyagenze maaso olunaku olweggulo abantu natandika okukungaana mu kifo kino okulaba embeera nga bwe yabadde ababadde mu motoka kwe kuvaayo omuyimbi Alien Skin yoli waguru n'ekibinja kye kiyaze mu motoka okusinziira ku balabi ababadde mu kifo kino situmanyi kye bayinza kubanga batulambika bulungi naye